Enensi yetaaga bugumiikiriza nga bwagunga ya kadama. Okiwulidde tewali kintu kisinga bugumiikiriza nga bwagunga ya kadama ku nsi kuno. Noolwekyo ba boyfriend baffe basekadama baffe abaami abatukwana nammwe muteekwa okubeera nga muli bagumiikiriza. Ate nabagamba bw'obanga okumanyi ng'olina omukazi wo nga kadama sooka omuyige naye oba buvidiyo temubulaba. Noobuli okweyomba lwaki wambulookinga lwaki tewakwatidde simu mu budde mikwano ate temugenda tuteeka ku pressure olala tubulookinga ne bakama baffe. Bakama baffe nga ne wifi wuwe ne mu blocking okiwulidde WhatsApp status tebaziraba WhatsApp twaba blocking Instagram ba blocking Facebook imo yona twaba blocking bakama baffe olwategwe mikwano mubeere bakakamu temugenda tuletako amampati ekisooka kyabyo ne simu gy'oba okubyeko yange nagigula sente zange layini yange erianda lyange ne karingi tona akavuga ngu okubye nakadownloadingisa sente zange mukiwulidde baasebo so n'olwekyo mutugyeko akajanja ate bannange mutugende mpola kubanga ffe mu waya zaffe ziringa ebitaala bya Jennifer Musisi okiwulidde kati mujemba wekwasigino gwayiyeyo ng'olina kadama jangu nkuwekwasigino bw'obanga okubidde kadama mubuuze nti bebi totubuuza kubanga ffe tulina mpisa ffe tetubuuza ate tebatubuuza totuukira mu kubuuza wabula mugambe nti bebi deero yaka redi oba green bw'akugamba green emboozi ekwajje bw'akugamba redi naakwogeredde singa watuuse dda ekibuli jake si mudduka kubanga olwo waakugambira nti leero ayaka redi manya waya zaakyadde dda ajja kkuwalabula mudde wano omugembe wakadama yetulina mpisa twabasobera okiwulidde.